nga wakaite akaseera katono ng'ekibiina ekifuga omuzannyo gwa Woodball mu ggwanga kitegese empaka z'ensi yonna ez'abazannyira ku mbalama z'ennyanja ezaali Entebbe ate kati obuufu babukyusiza na buzza ku mpaka z'amasomero ezaatumwa CPA Uganda Junior Woodball Championship ez'okubaawo ku Lwomukaaga lwa wiiki eno ku ssomero lya Buziga Islamic. Bw'abadde mu kutongoza empaka zino Ssaabawandiisi wa Uganda Woodball Federation Colin Semanda ategeezezza ng'empaka z'omuwendo guno ogwa 10 bazongeddemu ettutumu olw'omuwendo gw'abazannyi okweyongera. Abazannyi abaaliwo ku luli baali beeyongedde bwetunulira ku masomero ge bavaamu twalina amasomero nga 50 omwaka ogwedde kati tulina amasomero nga 6 era bwetunuliramu n'abazannyi tulina abazannyi nga 7 mu 44 abazannyi abalasitya omwaka ogwedde baalinga mu 6 so enkyukakyuka weeri amaanyi. Atendereza ba CPA Uganda olw'okuvujjira empaka zino enfunda eziwera 10 era ng'amasomero 36 ge gayitamu okuva mu ggwanga lyonna mpaka za primary ate nga mu ga senior ali 26. Omwaka ogwedde baatwa bilioni 7 naye guno omwaka batwadde bilioni 13 era nga zino ssente zigenda tuyambako okulaba nti tonamenti y'omwaka guno ey'oku Lwomukaaga y'amaanyiko okusinga ku eri yaliwo kubanga n'abazannyi beeyongedde so kiraga nti waliwo enkulaakulana y'amaanyi era nga n'alinnya Lwantale primary school okuva e Luweero be baawangula empaka za primary mwaka oguyise ate nga St. Kizito baakwata kyakubiri. Mu bazannyisa kinoomu Shine Kato okuva mu St. Kizito Primary School Ejjamba Nakendo ate Kevin Asimo n'awangula Mbawala. Mutenda gwa senior King's College Buddo yawangula empaka zino Mbalenzi ate Mbawala zaawangula Luzira Secondary School songa mbazannyisa kinoomu Simon Seboma okuva mu King's College Buddo yasinga banne bonna ate Mbawala yali Amina Nalujja. Mu masomero agasuubira okuteekamu okuvuganya okw'amaanyi mulimu Mpoma Secondary School, Malongo Baptist High okuva e Rwengo, saako Luzira SS ne Air Force Secondary School nga kwogase ne King's College Buddo. Dennis Nanjeru yali azannyirako ICPAU asuubira okuwa ekyokulabirako mu bazannyi mu mpaka zino. Jesmanja Leta TV Amasukulu.